kulika yo mukumulako naye nga bwe twagendedde mukumulako nali senkutegezeza nti mwami Segujja agenda kutubuulira entangawuuzi zikola sente zo zikola zitya naye nga nnyongera okujjukiza nti bw'oba olina ky'oteesa olina obubaka bw'oyagala otuweereza genda mu ssimu yo teekamu ekigambo omulimisa lekawo akabanga teekawo obubaka bwo teekawo ekibuuzo kyo kiweereze ku 8-33-8 Mwami Segujja. Sebo, ekibuuzo kirungi n'ate ekizibu. Nyinza okugamba nti zikola sente, omulala n'agamba nti zikola zitya. Olw'okubeera nti abantu balaba nti tuteekamu sente nyingi mu ntangawuuzi. Kati ab'embala entono bagamba temuli sente, olwo sente zigendamu. Naye ng'ate ki ekituufu zikola sente? Kuba kati okugeza. Olaba bu party buno bwe twagenda tusalasalamu enkuubo buli futi ataano ku kikumi. Byoyina okuteeka mu nkola bibiri bye nasoose okunyonnyolako. Ntangawuuzi ng'onoogifunamu ssente olina kusooka ogirabirira kuviira ddala mu ntandikwa olabirira ettaka ogifuyira ogiriisa. Kubanga abazigula beetaaga entangawuuzi za mmere nnene kye kisookera ddala. Ekyokubiri n'okuuma omutindo n'obeera ng'ozikuzizza nga tezifunyeemu ku bulwadde obujja zifunamu ssente. Naye nzira ku kiri kye mbadde nkunyonnyola nti akatundu akenkana futi ataano ku kikumi tewali kirime ng'ogenda okubala ky'olima n'okafunamu emiliyoni ya ssente. Kizibu nnyo. Naye obutu ng'amagoba? Ng'amagoba. Ng'amagoba. Naye kati obutundu obwo zeegaa nti zifuna ssente wadde otaddemu ssente nnyingi akatundu kabeera katono futi ataano ku kikumi naye oba okapangisiza ssente zipangisa ziba ntono kitegeeza bw'ofunawo emiliyoni ebiri n'ekitundu esatu nze nsuubira ekyo ekintu kiba kikola ssente olusi oyinza okuba ng'otaddemu oba miliyoni singa ofuna miliyoni esatu nsuubira oba kiba kikola ssente mu mbala yange. Kakati awo wennyini wenjagala tukkaatirize otukubiremu ekibalo omuntu atandika okulima entangawuuzi yanditandise na bugazi ki ateekamu kyenkana ki asobola kujjamu kyenkana ki era obutundu obwo bwe nkubuulidde futi ataano ku kikumi butuddiremu atandika tugamba kati atandikira ddala yeetandika yalitandise n'akatundu ako kubaka akatundu kagendamu ensawo katundu ki emu futi ataano ku kikumi kagendamu ensawo y'entangawuuzi emu kati omuntu atandika kasobola mumala kati ensawo y'entangawuuzi emu senga oba ogiguze ensigo ku mitwalo tugeze kati olwaleero mitwalo nsanvu n'ogifunamu ensawo nga 12 kati n'otunda ku mitwalo oba ataano tomanya nti oba era zijja kuba ku nsanvu n'otunda ku ataano kati bw'ogenda okikubisaamu egoba libamu eriri olwo mba ntaddemu mmeka oyogeddeko za nsigo zokka tiro okibalamu kati tugeze oli takalina akataka ako apangisiza kapangisi akakantu bayinza okapangisa emitwalo nga musanvu kati n'oteekamu akalima ayinza okalimira emitwalo nga etaano kati okutuusa okukayonjo okamala oyinza okuba okolesezza emitwalo kali nga asatu kati n'oteekako n'ensigo emitwalo nsanvu olwoba oli mu miliyoni emu n'oteekamu konga n'eddagala ly'ofuyiza emitwalo nga abiri miliyoni emu emitwalo abiri ne bw'ogenda mwemu kitundu singa oba ofunye miliyoni ssatu ezo olaba z'otaddemu n'ezoofunye obeera okola nsuubira. Akatale k'entangawuuzi kali ludda wa? Seba akatale k'entangawuuzi kaviira ddala wano ewaffe Uganda nawo weekali. Singa omuntu abeera tulima ennyingi nnyo kati nga zino ffe zetulima nawo weekali zino essaawo 12 na wano osobola ozitundawo ziggwerawo. Tulina obutale obulala nga Kenya, Rwanda, Congo. Bwe tukyasobola kuba tetulina busobozi bulima nnyingi kati nga Bungereza bazaagala naye omuwendo w'abaagala mungi ffe tetunnaba kusobola kusobola butalo obwo. Bwe mba nkungula entangawuuzi nzikwata ntya? Tekirina nnyo magezi gali awo ga kikugu g'okwatamu entangawuuzi. Entangawuuzi ekintu ekiri awo ekigumu era osima busimi na nkumbi ng'akabala ng'oyinyenyanyenyamu ttaka ng'oggyamu oteekamu okutya tezirina nnyo kyanjawulo kiriwo era tewali kwegendereza kwa nnyo. Ku katale k'entangawuuzi nayo kuliko okugureedinga nga bwe ndaba ennyaanya oba kamulali
oba oli awo n'ebirime ebirala edda ssebo ntangawuuzi teriiko guledinga okwali badde ng'oguledinga kujjamu eri gye twasemba maama kekuka ketunogolako nabirandira temuliimu nti ayino ntono eno neno kujjako kale nga we nagambyeko emabega zikyukamu ku ssente bwe babasanga nga tewaziriisa bulungi zikkamu ziba tezinyirira nnyo baagala ey'ebimere yeetunda ennyo bagula nkalu bagula mbisi wane waffe tukyatunda mbisi tunatuuka ku mutindo gwa kukola nkalu gwe mundabayo oba mu byokola entangawuuzi ogigattako omutindo kale ebintu ebyo naffe tukyagezaako okunoonyereza wa ewasinga neera nga bwe nkugambye nti obusobozi tebunnaba bunene kuba abantu tebannaginjumbira nnyo bagitya tebannaba kugijjumbira kati ebyo tusuubira naffe bitukako mu maaso eyo kubeera tukyakola research tulabe wewasinga enkalu ze ezisinga oba embisi ezisinga naye ng'era nsuubira enkalu yalibadde esinga kuba yeeba eweeredde ddala naye kati tetunnaba na busobozi obwo ffe tukyatunda mbisi ate eri ng'ebbeeyi eriwo tetweraliikiriza nnyo kati kutuwaliriza nnyo nti tutunde enkalu kuba n'embisi tukitunda ku ssente esanyusa awo wennyini mu kuzitya olowooza lwaki abalimi batya okulima entangawuuzi abalimi abamu tebaaliyitidde kuba bannayuganda abasinga kati balina obusobozi mu ssente abantu balina kukuku ssente ate nga tetwandikwa ssente nnyingi nnyo naye abantu balimu endowooza ez'edda ez'ebintu ebimu ebizze bibeerawo kati kino ekintu kyadda kiruddewo naye abantu bakirabanga ekyaka gye entangawuuzi kirime kiruddewo emyaka giringa ndowooza mu 30 nga weeri naye balowooza kyakajja bijja kutuuka ekiseera ate nabyo bifulootinga ebibeere nga vanira ebibeere ng'ebigayo bibajja kati ebi abantu bakyalowooza endowooza eyo ekitali kituufu bwe mba nnima entangawuuzi nsobola okulimiramu ebintu ebirala oba tugiyite intercropping tekisoboka mukama wange entangawuuzi kyekirime ekyefuga ennimiro yaakyo kyokka era nga bwe nakunyonyodde nti kabibeere biti tebyetaagamu ebitooke tebyetaagamu zo zaagala waazo nga njereere biri ebintu ebirala bizireetera okulwala leetako omusulo zirwala ebisiikirize bizirwaza zaagala zokka bwe mba nga ndi mulimi wa ntangawuuzi mu kiseera kino mu Uganda nkizo ki gye nnina ku balimi abalima ebirime ebirala enkizo eriwo nti entangawuuzi tetunnafunamu kizibu nti eno sizoni twalimye yadibiddewo tekinnaba kubeerawo ng'ebirime ebirala ate si kyekirime ekikyukakyuka ennyo mu bbeeyi n'osanga nga kyasse nnyo omuntu n'otafunamu oluusi ozirima oba zifudde ate akatale nekabiriera nga kanene kale kyekirime ekiri ate ng'egumiikiriza teri ng'ebirime ebirala nti olwaleero bivunda mangu mangu sobola okugumiikiriza n'otegeka mu kwesiisa mpolampola n'otuuka ku katale wali obaddeko awo n'ogirulirwa okudduka mu mulimu gw'okulima entangawuuzi okuva lwe wazitandika mu 2009 nakifunako ko gwali mwaka gwa 2011 musana gwali mungi nnyo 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 ne guzita ate nga ennimiro gye nali nsoosa ogazi yaako ne njagala nve mu ntangawuuzi naye olw'okugumanga ekintu nali nkyagala weewuunye nazifunamu ate akasente ke nali sisuubira nakusuubira era nakyo nkizo nnyo ku birime ebirala kyeggaanye ne weebayo ng'efudde era tobulwamu ssente ezo ze wateekamu tizijja kuvaamu mu kiseera kino katugendeko mu kyokuyiga ekyokuyiga nno kino jjukira kikutuusibwako bannaffe aba Nakabiso Farm. Nakabiso Farm basangibwa Kavule Katende ku lw'e Masaka. Bakugamba gendayo ogule enkoko eza kroyira. Batunda enkoko ez'olunaku olumu n'omwezi omulamba. Ekyokuyiga mpulogulaamu Omulimisa kikutuusibwako Nakabiso Farm abasangibwa e Kavule Katende ku lw'e Masaka. Omulimi w'entangawuuzi ky'oteekwa okukola mu nnimiro yo ey'entangawuuzi. Kisookera ddala bwe buyonjo. Teekwa okuba omuyonjo mu nnimiro. Ekyokubiri teyeetaaga buganiriza kuba buli lwoganiriza n'ogamba ate wano ssente zigendagenda nnyingi zijja ate gw'oyongera okufiirwa n'ekyokusatu yeetaaga kyekirime ekyetaaga okigendamu n'omutima gwo gwonna ng'omanyi nti ojja kufunamu ssente bw'ozigendamu aganaaga yinza okulaba era abantu bangi balemereddwa lw'ekyo naafunamu siifunemu ne babaliira nnyo
ayati bagenda okulaba oluvannyuma yakiremera kafunye ekivula abamu bakola nnyo loosi bwe zimala okugenda ku bbeeyi ate ne baagala bayingire ate ne bakoleramu ensobi nnyingi kyokuyiga kibadde kikutuusibwako Nakabiso Faamu abatunda obukokuba kuloyira pulogulaamu Omulimisa ey'olunaku olwaleero bwetu bwegenze nkakasa nti olina bingi by'oyize ku mulimu guno gw'entangawuuzi bw'oba tutandika nga kulima ntangawuuzi waliwo w'oyinza okutandikira ate gwe yatandika edda waliwo by'oyigidde ku ssegujja by'osobola okwongeramu atubuulidde engeri ki gy'oyinza okulabiriramu entangawuuzi ennimiro y'entangawuuzi gikume nga nnyonjo fuuyira ate ofuuyire mu budde zikoole toddaawo mu kwekubagiza nti abannange ate ssente etaddemu nnyingi ate zinaavaamu teekamu ekisoboka kijja kuvaamu naye nga programu ez'ekika kino zibeerawo wano ku Bukedde buli lwakutaano programu eno Omulimisa ebeerawo ku ssaawa 8 mpaka 8 kitundu ez'emisana tubeera tukuleetera ennima n'ennunda ey'omulembe era ne ssabbiiti ejja tujja kubeerawo tukulage ebirala ebigenda maaso mu bulimi n'obulunzi akuume atakumira mpeera. Thank you.